Tasobola Yesu asobola, asobola Mukama asobola, Katonda w'abalina omubiri tewali kimulema asobola, asobola Yesu asobola, asobola Mukama asobola, Katonda w'abalina omubiri tewali kimulema asobola okunyamba ne bwezibanga asobola okuzibunya. Kabibe bingi biti asobola, Katonda w'abalina omubiri tewali kimulema asobola. Katonda omulungi, Katonda omwesigwa, nkwebaza olw'enkyaleero, nkwebaza olw'ekigambo kyo kino kyotuleetedde. Katonda omulungi omutukuvu, kyenva nkulumiza erinnya lyo. Weebale, weebale kabaka w'abakabaka, weebale olw'ekisa kyo ekingi, weebale olw'okwagala kwo. Mukama Katonda taata, nkwebaza olw'obulamu bw'otuwadde, nkwebaza olw'amaanyi, ekisa taata kyatuwadde amaanyi okutegeera n'okulaba. Kyenva nkulumiza erinnya lyo. Weebale ku lwa mikwano gyange, baganda bange, baweereza bannange. Weebale omwoyo omutukuvu, otulungamyanga buli nkya kusenza n'okutendereza. Hallelujah. This is Morning Hope. Morning Hope ebudde mu kitabo kya Marko 2:10 kutuuka 12. Marko olunyiriri essula ey'okubiri olunyiriri lw'ekkumi okutuuka ku lw'ekkumi-na-bbiri lugambye bwe luti: naye manya nga Omwana w'Omuntu alina obuyinza ku nsi okuggyako ebibi, n'agamba akonzimbye nti, nkugamba golokoka, weetikke ekitanda kyo oddeyo mu nnyumba yo. Amiina. Njagala kwebaza Mukama, neebaza Mukama nti luno olunyiriri lugamba ggwe nange, abakoozimbye bokka, naye gwatanaba kukoozimba, Mukama akyakuwadde ekisa. Amiina. Oyinza okuba nga okoozimbidde mu bintu bingi, okoozimbye, otambudde olugendo otuuse n'okoozimba. Wuliriza, ng'obadde otambula bulungi, obadde weeyagala, naye wootuuse mu lugendo obulwadde ne bukukwatirawo. Obulwadde bukutte, tosobola kweyongerayo, ogungubalidde awo. Naye Yesu leero atukomako, Yesu leero akukomako muganda wange, mukwano gwange, ng'akulagira nti golokoka, weetikke ekitanda kyo. Leero muganda wange, mukwano gwange, wasuze olina ebikutawaanya, oyise mu mbeera ng'ekuyitiriddeko, ng'owulira mazima tolina akuyamba. Amiina. Owulira waliwo ebikusukkiriddeko, bikukoozimbizza, owulira wenna ogongobadde, tokyalina geeyongerayo, weetamiddwa, obikooye, ojuliridde okufa. Wuliriza, Bayibuli egamba ekigambo, Bayibuli egamba bw'eti: kigambo kya Mukama kitala, kigambo kya Mukama kyogi kikira ekigambo kya Mukama kitala kisinga, munansonyiwamu, ekigambo kya Mukama kisala, kisinga ekitala eky'okwokya okubiri, kisala y'oluuyi n'oluuyi. Nsuubira bwekityo bwe kiri. Kyona kikiri, naye neebaza Katonda ku lwekyo. Enkya ya leero mukwano gwange, muganda wange, ekigambo kize gy'oli, ekigambo kize gye ndi. Omwana w'Omuntu alina obuyinza ku nsi okuggyako ebibi, n'agamba akonzimbye nti golokoka. Ekigambo kikulagira leero nti golokoka, golokoka, weetikke ekitanda kyo,
golokoka otambula ova wozingamidde wokozimbidde wogongobalidde ng'obwongo bwo bulaba bukomyawo nga weetisse bingi nnyo tosobola nayitawo. Amiina. Naye ekigambo kituzaamu amaanyi. Essuubi ly'okumakya litujjidde. Muganda wange, mukwano gwange, ke kaseera tugolokoke tuveeyo twali tuzingamidde tuddeyo ewaka mu nnyumba yaffe tuwulire emirembe, tuddeyo tubeere baddembe, tweyagale nga bwe tweyagalanga. 12 lugambye lutyo, n'agolokoka ne yeetikka amangu ago ekitanda n'afuluma mu maaso gaabwe bonna. Awo ne beewuunya bonna, ne bagulumiza Katonda nga bagamba nti tetulabangako bwe tuti. Amiina. Muganda wange, mukwano gwange, leero ogenda kugolokoka. Muganda wange, mukwano gwange, leero golokoka. Ekigambo kigambye golokoka. Situkaawo obadde oluwooleza, situkaawo obwongo gy'obadde bulowooleza. Ke kaseera tutambule nga tweyongera mu maaso. Haleluya. Ke kaseera tuve we twala okuyingirwa. Bantu bangi bagenda kwewuunya bagambe bannange, Aneti bwe yali ng'ate nsakyaliwo, bagenda sanga nga Mukama yanzigyawo dda, bagenda sanga Mukama yakugjawo dda, bagenda gulumiza erinnya lya Mukama Katonda, bagenda gulumiza Katonda ku lulwo. Haleluya. Bagenda kwewuunya kubanga Mukama akuggyewo gwe babadde batasuubira. Amiina. Mukama abampeere nnyo omukisa. Neebaza Katonda kulwa kino ekigambo kyange. Naawe muganda wange, mukwano gwange, anaakiwuliriza, anaakisanga oba enkya oba luli. Mukama akola ebyekisa mu maaso go. Mukama akola ebikulu mu bulamu bwo. Mukama akugolokosa awo woozingamidde, wookonzimbidde nga tosobola vaawo. Mukama akukwate ku mukono ogolokoke. N'abaali balowooza nti tolivaawo beewuunya. Weebale Mukama, weebale Katonda omulungi omwesigwa, kyenva nkusaba nga nkutendereza nkugulumiza. Ekisa kyo kibeere wamu naffe. Kabaka w'abakabaka, olunaku lwaleero tuwongayo mu maaso go. Ekisa kyo kye kiba kitumala okwagala kwo. Tukulembera otulungamye. Kitiibwa n'ettendo ekisaawo gy'oli. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Ye Katonda n'okusa ekimu okuva mu mutukuvu kubeere naffe ffenna, tyaba Oluganda bonna emirembe ekitaggwaawo. Amiina.